It is the final channel B in the no. Unakuruwa lero tutandise na maulire gamwana muwala Shiba. Afuse omuyimbi omuchala asose okugula eryato eryakabenje. Naguze eryato eryakabenje. Eyo biyama beton matira wote. Aha, mujukira bebe kuru. We yali aso jagana ne Bobi Wine ebiseera ebyo. Nga kiri ku lyato lyakabenje. Naye kati Shiba naye yaguze cruise. Yaguze eryato lye yayise Queen Kama Cruise. Kino kimufudde omuyimbi owokusatu mu Uganda okugula eryato alisi gwe tumanyi. Asoka yali omusajja gwe bayita Peter Miles. Peter Miles alina fleet. Alina amaato agasoba munaana agakabenje nga bebekulu bwagayita. Alina amaato ago. Ezi speedboat ezakabi ezisoba ne munaana Peter Miles azirina. Awo ne likuddako Bobi Wine nga yalina amaato abiri. Alina amaato abiri. Waliwo akayimba ke yayimba tupoyera ku mazzi tunaatera n'ogawandiikako. Awo nga dizalidi eryato eryakabenje manya size yo. Bobi Wine alina amaato abiri. Shiba kimufuula okubanga ye mukyala asoose era nga ye muyimbi owookusatu okubeera n'eryato eryakabi. Omanyi omuntu atandika okugula ebintu ng'ebyo, maato, nnyonyi, aba avudde mu bulamu obwa bulijjo. Aba afuuse kati ku kintu eky'enjawulo kuba ano era wagamba otandikidde ku ki? Tandikira kagaali, ova kagaali, genda ku kapikipiki, ova kapikipiki awo kaboda, genda ku sitaleti, zanera okwali awo mpola mpola, then ova ku sitaleti, ogenda owulira batandika okugamba, musajja aleese empenkoni, omusajja akoze ati, akozeyo kinadia, erere. Kati bwe batandika okukyusa emboozi, nga tebakyayogera ku zi V8 ku ziki, nga bagamba maato. Kitegeeza omuntu oyo aba akikoze atya, aba akikubye. Kyemmanyi, Spicy Diana ono ajja kuleetayo eryato. Spicy Diana asobolera ddala okuleetayo eryato. Naye Shiba yaleese eryato lyeryo. Oba oyagala okulya ku pate ng'ogenda otuulako ku Queen Kama Cruise. Simanyi oba naye anaabeerako kubanga ekyo kiyinza okubanga kiritunda nnyo. Wabanga yagenda oli kuvugira. Mu butuufu bantu bangi bajja kweyiwayo because mwana muwala ono alina obuwagizi bungi nnyo mu musical. Mu basajja, mu bantu bonna mu Uganda. Jukira, Shiba ono akwatidde Uganda music industry, that is after Good Life, ba radio nga Jeff Chiwa yawukanye nabo. Shiba ye muyimbi yaddako okwata ekintu era akinywezezza n'akinywereza ddala ne ssennyiga omukambwe n'akinyweza. Bavinka ne bajja banuwaji naye ng'era akyakikotte. Shiba yajjawo ba top 3 oba top 2 ladies. Shiba ne Rema awo be bayingirawo ne bajjawo ba Irene Namubiru ne Irene ne Juliana. Ndowooza mwana muwala ono tumwagalize mikisa myerere. Famire yamwe wali yali yaguze eryato. Mukyala ana kugula kagaali. Mukyala atandise kugula maato. Ekyo kizaamu ku maanyi. Kizaamu ku maanyi n'ogamba okay. Shiba yateere engoma yafune obwogerero. Shiba alina ebintu bingi byazaakola ebyenjawulo era yakola awo pads ze baziyita holic pads yazikola kati waba aleese eryato. Tusaba Shiba abeere omuyimbi anaasooka okugula ennyonyi kuba engeri gy'abadde nga ye muyimbi. Naye Bobi Wine bamusuubiza ennyonyi. Bobi Wine ono alina pesi. Naye ne Peter Miles bangi temumanyi Peter Miles waje yadda naye yewe yawumulamu mulaga n'agamba owaye sente zange nfo kyokkola vidi kangulemu buguzi maato era ye Peter Miles amaato ku ewuwe amaato kintu kya bulijjo ziringa ngatto ziringa ngatto. Bobi Wine yali n'abiri Shiba atulaze eryato erimu. Kino no kijja twetaagisa okkolayo ko ratings bayimbi ki abasinze okuwanika ebbango mu industry eno ebbango mu mayumba. Shiba era mayumba mwamulaba era naye mwali. Waliwo okolera n'otuukira ddala kati nga batandika ebintu ng'ennyumba eyo nagimala, emmotoka ezo nazimala, amaato kati ge ntandise awo abashiba, ennyonyi eyo nagimala. Kati gwe pimepime mwogambe oliwa, gw'oliwa, gw'oliwa. Waliwo abantu be twandisuubidde okubanga baguze ku maato agakabenje nga tetugalaba. Amaato tetugalaba, emmotoka zo tuzirabye naye amaato tetunagalaba.
mchino chintu mulimu Bobby Wine yali neriato Peter Mouse ali neriato neshiba na ye mubye motoka mujukira kamilioni bebe kuri yatandike bye motoka naleta big size gendo ulira Bobby Wine aguze sikaledi gendo ulira aguze tundura jose kamilioni na yatandise gule motoka na yate Bobby wagenda mumato Amu gobele ranyo mbichi na uli lakao. Kamilio ni alinga akozo wa koko beach. Simanchi ajitu kako. Nyinga ya geza ako gobanga Bobby akoze beach. Yibyo bufuzi la Kamili na agoba. Bebe na atagoba. Bebe na atagoba. Kamili na geza ako goba. Pesi alime kujisura. Katishiba na yebwa jidewan. Na setinga pesi mubachara. Okubela anga imuchara. Asose okugula eryato gwetumanyi gwetumanyi ngoyinza okuba olineeyo omukyala nga si muyimbi naye ono ye muyimbi ate eryato tulirabye eryato lyeryo lyennyini ndoza musobola omuwagira ku Queen Kama Cruise awomba nyongerako ki sina nnyo kyennyinza kwongerako just gwembulirwa muyimbi kigwe wandisuubidde okubeera nga naye ali mu bintu nga bino ng'obumotoka yabumala amayumba yagamala nga ali mu bintu nga maato Alimbintu nga mato. Venuwe tunava kumato. Tujia kuda kunyonyi. Ina nyonyi tewazigana. Bulletproof tuwazitandise. Bobby Wine yajitandise bulletproof. Na wala wabasa ulo gomenira. Ya setinze pace. Tulabe politics. Na setinga pace. Irando za mulaba musicians wechijia kupolitics. Bobby Wine banji nyoba influence nze. Tuagala bulimundu wako ze chirunji. Tuchigireko era tufunemu influence. Positive influence. Katinga shiba ya guzeri ato. Spice dano osobole radalo guzeri ato. Mimi chao mlala sobola. Rema osobole radalo guzeri ato. Hii bintu mga bino mutoka biyavuli jo. Anyao mlala mwindu. Chosa nibeki. Chosa nibeki to guzeri ato eriyenkasi. Tugamba speed boat. Eriyate eriyenkasi ya milioni bili. Ejoli gulika. Ejoli gulike eriyoli milioni bili milioni ligulika. Ila obanga achari mumotoka. Na yo da kuzino zi speed boat. Zinzo kubazo manaye za. Njawulo. Ene goso wolo kumpa muyimbi chi. Gwandi ya gade agobere mulaini yeyo. It is the final channel being the no. I'm out. Yola yola, yola yola, then yola yola. When now we yola, then yola yola. Wetula kungoma njisabola Abampa giraba nyumiru achoka na bazala wa ambasidula Nzesu falu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Serena mavonya Nkuba vyange nzesigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa giranze wengula Gweneka waini onywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasoke la katwe nze na chikuwa na koze samutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Rhyme ndunda atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti Obaweza waleti, osasulofu ne maketi Tulikusidi ya kubaka seti, abamba gida mbawa mwero sisa keti
yola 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 zin yola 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 zin yola yola when I we yola zin yola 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 zin yola yola Camila Chiola, Bebe Kura Chiola, Mama Fina Chiola, Brown White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Richie Gange Chiola, Santa Cruz, Rocha Chiola, Nachi.